nyina ze namakula togera ku nsonge eyo ebyobulamu mchana namakula yogedde ku program ngabe genda kutambula yes sir no gamanti masomero atera ne waka yes sir program eyo etandiko lunaku rencha olokutano mu Lubaga era ngencha tugenda tandika na masomero gonna aga nasari agali mu Lubaga tuina timu ya fe ya bantu basatu bayinza okweyongera mu nainga eyo timu enonde ngoko kuliko msawo omtendeke agendo kolo mulimu gwo kugema okugema kuno kwa drops bateka drops bili mukamwa ko mwana omuto si ya mpiso si ya mpeke kutimu eyo omsawo wamalo kuteka kutina VH omsawo wech tundu naye abeerako okutambula n'abantu bano ate atubera ne chairman wech tundu obo omu kukachiko kachairman tutuchimanya nti akachika ako kalika abantu abenjawulo naye lwaki tutambula ne chairman oyo obo omu alikachiko nti atuyambako okumanya abaana n'abazadde abali mu kitundu abantu babeere n'obwesigwa ku timu eneze kuyinza okubeerako kansala w'ekitundu okwongera abantu confidence nti abantu abazze batuufu era bazokola omulimu omutuufu namakula tagenda kulembera bantu ageme wabula agenda kulembera abantu bano abalage nti kyebakola kituufu muleme kutya abazadde abaana tuleme kubakweka kintu kibi nnyo okubaawo nga tumanyi naye ate kibi nnyo okumanya n'ogaana okuteeka mu nkola n'olwekyo singa omanya nti kati tuzze ku makya ga leero tukutegeeze ku kirwadde kya polio n'obuzibu bwonna obukirimu obujja okubeera ku mwana wo ate n'ogaana ng'ate eddagala lize lya bwerere kijja kuluma nnyo mu maaso singa omwana wo oyo gw'oyagala ennyo agongobala oba atuukibwako obulema okuva ku polio Njagala kudda ewa Dennis. Yes sir. Dennis oli doctor. Yes sir. Naye nyina scenario zino zengendo kuwa. Njagala okulambika abantu bano abalaba Terefayina. Nti singa omwana wange baba amugema. Nze mmanye enfunde zino okugemwa ku polio. Wakyogeddeko katono nnyo naye nga bamugema n'amalayo. Mwana wange ng'ali mu nasale wane Lubaga. N'agenda ku ssomero. Nebaddamu ne bamugema. Ate n'akomawo n'ewaka. Lutu y'okujja ewaka bw'etuuka nebaddamu era ne bamugema. Tekirina ng'ekiyinza kusaamu mwana wange. Ekyokubiri, tunnyonnyola amazima amatuufu agali ku vaccine zino. Ziri seefu kubanga ku nnukutu eyo abantu boogera ku nsonga ya vaccines n'obulabo obuyinza okubanga buzirimu. Gwe musawo oli Dr. Mutendeke. Kwagala oweyo okwogera ku nsonga eyo weebale nnyo ebibuuzo ebyo ebibiri kaakati bwe tunaaba tugema abaana bano okugema kujja kuba wona omwana waasangibwa ensonga lwaki tugenda kossa omukisa gw'enkya ku masomero kubanga tukimanyi abaana abasinga bajja kuba ku masomero abaana abali mu nasale babeera wansi w'emyaka etaano ate be bamu ku target ey'okugema kubanga bebali at risk nabali abatannatuuka kusoma nabo tugenda bagema kakati okutandikira ku ssomero buli mwana anaagemebwa akaala kana akatono bajja kateekako kanaswi tujja kateekako indelible ink marker bayeyitibwa etya mu Luganda marker naye nga tusobola bwebeevaako etwale ebbanga kati akaala kajja kuba marked akala ako kubeera market kiyamba abasawo okwanguyibwa okumanya abaana abagemeddwa n'abatanagemebwa baba n'aba batambula nju ku nju so kusomero bwana abagemeddwa bajja mu markinga so bwe tunaaba tukola nju ku nju ekimu ku bibuuzo bijja okubuuzibwa n'okwekenneenya bajja kunoonya abo abaana abali wansi w'emyaka etaano batunuulire engalo zaabwe waliko maaka tetukirizibwa kugema mwana ntumutamuteekako maaka yensonga lwaki ku ttiimu y'abasawo egenda otambula tujja kubaako n'omusawo omutendeke yagenda okuwa drops omusawo w'okukyalo gwe tuyita VHT yagenda okumaakinga olwala lw'omwana n'okuyamba okumaakinga bwe liba somero ku geeti oba maka ku geeti oba wabweru w'ennyumba ezo maakingi ezo zonna tuziteekako okuyamba ttiimu endala enajja okwawula amaka oredi agatuusiddwa abasawo bwe batuuse n'ago agatanatuukibwamu singa omwana agemebwa ku ssomero ne bamusanga ewaka bajja kusooka kukebera
oba ya mazo kugemewa oba nedda nokubuuza abaliwo naye singa for example kantwale worst case scenario nti omwana ono adamu n'agemewa for whatever reason it may be marking evuddeko kitasoboka nti oba for some reason abasawo tebamu marking nga bamugema eddagala lino liri safe teririko tajja kuba nti afunye overdose egy'omukosa akabiko kakalimu singa omwana adamu n'agemebwa ogwokubiri nga atamaze okugemebwa kusomera oba awantu wonna walala nti tuba tumuwadde dozi ey'omwana omulala kati ate omulala oli ayinza okumisinga kufuna eddagala kubanga lijja kuba lituweddeko naye sirwa kuba nti ono afunye dozi ebbiri ajja funa obulabe bwonna naye situwagala kumuwa dozi esinga mwemu kubanga dozi mbale era omuwendo gukwataganira ddala n'omuwendo gw'abaana betwagala okugema n'okujjukisa abantu baffe eddagala lino bambi liri safe libaddewo sirya kugesesebwa era litaasiza abaana bangi nnyo obuzibu buno obw'okugongobala ekizibu kyetwogerako ekya polio bulwadde bubi nnyo era butambuzibwa mangu nnyo naddala mu baana bato ate damage gye buleeta eri permanent tevaawo ate tebusosola nti gano magaga oba ono omwana w'omugaga ono omwana w'omwavu kyova olaba okugema kwa kikungu buli omu abasula mu kalina abasula mu ghetto abatalina we basula ne baku street tugenda bagema abaana bonna bali at risk era end result y'okufuna polio bintu bibiri eido omwana afa oba awona naye n'asigala n'obulemu obuli permanent obutajja vaawo era tubalaba so tetwagala mwana wa muntu yenna okutuuka kufuna bintu bino kyova olaba tufuddeyo nnyo okwenshuwalinga abazadde tuba informinga mubeere informed abaana tukwasaganyire wamu tubataase ekirwadde kino ekya polio namakula nga tumaliriza abantu bo ab'erubaga tugambye mutandika lunaku lwankya twagala osooka okuba omulanga so ogukungula naye ogubakunga okusobola okuba nti enteekateeka eno etambula bulungi ndyoke mmalirize ne dokita n'ekigambo kye kisembayo kale sebo neyanzanya neyanzege sebo nkunga Lubaga nkunga Kampala nkunga Uganda nkunga nkunga bamama nkunga batata nkunga basenga nkunga abasomesa nkunga bonna abalina obuvunanyizibwa ku baana baffe abato ab'emyaka etaano okudda wansi nti ekirwadde kya polio katojja kiraba nti kino kijja wabula tuyina enteekateeka egema netukiwona mu maaso n'olwekyo nsaba mwenna bamama batata basenga mwenna abaana mbatuwe tubageme polio tutaase obulamu bwabwe obw'omumaaso sebo nga nange maliriza nzikiriza nkulisa abantu bannayuganda okutuuka ku lunaku luno olwajananluumu era ng'omwami oyo bambi yali mulwanirizi wa ddembe ate nga yali munaddiini yali ssaabasumba w'abakristaayo era nga yattibwa mu mwaka gwa 1977 kijambya waawano w'emyaka egyo amin dada kyannaku si bye bituleese nti naye ebyamutta nakati w'ebiri bangi batemulwa bangi basibibwa awatali musango ate ero nzikirize sebo nva mu famire y'omugenzi Dr. Paul Kawanga Ssemwogerere nga ndi muzzukulu era natumiddwa okwebaza mwenna abaaliwo we twaviirwako mukadde waffe Dr. Paul Kawanga Ssemwogerere ate mubanga tono netuviirwako taata Paul Joseph Ssemakula enteekateeka endala tujja kujiyiza wano ku BBS Terefayina mugimanye neyanza nnyo neyanzege era nga ntumira nnyo abo bonna balooya abafe ababaddewo mu nsonga y'ababaka baffe ababiri Honorable Segirinya ne Honorable Sewanyana okulaba nga bateebwa nkunga Lubaga mujje tugema abaana ekirwadde kya polio wewaawo dokita ngomalirize ekigambo kyekisembayo tusibule bannalubaga mwenna ne bannakampala mwenna okugema kw'abaana abato nsonga nkulu mbasaba mwenna mujumbire okugema kuno si kwa bulabe ensonga eri kukutaasa omwana wa Uganda akulenga mwana omubiri mugumu tegusobola kwatibwa ebirwadde bino polio waali era ekiwuka weekiri kisaasaana mu communities zaffe polio obulwadde obutawonyezebwa tetulina ddagala tebulina ddagala naye erigema netuweewala
lyo weriri ateli abwerere ateli safe so buli omu afeyo kumanya nti omwana we agemeddwa abere safe akule bulungi nga tafunye buzibu bwa polio oba kugongobala mwebale nnyo mwebalire ddala toyanza nnyo toyanze ge abalabi ba Terefayina ya fe nsonga ya polio mujuli de nyongero kubiriza abanange munaba narotale intika polio plus tukakunganye nga ufuna akasente ngotekayo abakulu bano yengeri gye bafuna mu sente okusobola okuba nti bagula vaccines atano kole emirimu gino egy'okutambula mitundu ebyenjawulo nga bagatiddwako n'ebitongole ebirala ebitekamu ensimbi okusobola okulaba nti bannayuganda sobola okubeera abalamu ate n'ensi yonna sobola okubeera n'abantu abalamu nakutegeezeza tujjamu tukutusaako ebikujjuko ebyokkuza olunaku lwa jjanani lumu era enteekateeka Terefayina yaffe ejja kubaako obutereevu saagala ogene maaso na kugisubwa nze Morris Mchiu Mugave Aikatunda kuma maso moji.